gwe wenna omuzadde ng'oyina ekipapula ky'essomero kye wasayininze ng'omanyi oba nga tomanyi nga wasayininze ekipapula n'oteekako nnini namba yo omwana wo wakkiriza omugema ekyo kyawedde kyawedde mpozi omwana genda omugyeyo kati funa ensonga omugye ku ssomero eno guno omwaka ogutte eno taamu ogitte omufunire essomero omwaka ogujja oyo mwana wamugemye era bwe kakutana ne bamugema n'osanga ng'okutukuvuddeyo kuli mu maviivi obugere buli ku nnyindo obugenda bwejigirira wano bwebuti ku nnyindo omuntu bagenda mugema afuuka ekimenke mumusange ng'ebigere biri ku nnyindo bwebiti ng'engalo ziri ku nkoona zikola bwe ziti nga yenna amense ng'ali awo alinga ki octopus waliwo kyennyanja ki octopus buli wamu kirinawo olugalo kibeerawo bw'osanga omwana wo ng'afuuse octopus nini namba yo yakkiriza ogema omwana tokuwa simu yange kino kisinze mu masomero amanene Buddo ng'olina omwana e Buddo wasayininza ogupapula ogwowedde olina omwana eggayaaza olina omwana Namagunga simanyi olina omwana Nabisunsa simanyi olina omwana mu masomero ago amanene muwedde mumanyi lwaki babagemera abaana bammwe abaabwe ate bo tebagenda bagema waayi abaana abaabwe ab'abakulu b'omu gavumenti balina password nga bw'ajogera wali tebamugema nkubuuliridde wano mbwe bakakwerege abastretchinze mumaso noweefiriza kyonna osomesa omwana wo mu masomero amalungi omwana waafuna future asomeko n'abaana b'ababedde mmwe be baagala okukutula abaana baabwe tebalina kufuna competition gye tulaga mu maaso bakisooka mu lo bakisooka mu bagita professional ya lo faculty ya Law Development Center ne basooka ne batemako abaana b'abaavu oba ofunye simanyi baba BABA simanyi ofunye biki simanyi ofunye PCB stroke PCM nze nasoma eyo combination gye nakola by the way ku senior 6 nakola PM stroke PCB nze nali mugezi nnyo anti buli muntu bwagamba nayogera ebyala kakwerege nga ye alowooza mbuno baayogereramu tebategeera enze nasoma PCB stroke PM nomubuuza kiki PCB stroke PM senior 6 kakati gwe nawe n'omulekerayo n'omugamba nga wali mugezi nze kosagananga omulekanga wa moyo n'ayogera n'agenda mu maaso kati nawe nga wakola PCB stroke PM bw'otuuka ku LDC abaana baabwe simanyi awo banateekawo ebigezo ebisookerwako simanyi biki miliyoni sente ezigulawo ezikola ebigezo ebyo zikuweerera semisita gundi namba abaana bannayuganda ne babaleka ebweru abaabwe be bakola amateeka kati buli wookuba omutwe looya ani alina waava lwaki be bazisobola ne mu sekendule babalumbyeyo ne mu pulayimale babalumbyeyo ate yoyo babalumbyeyo teribule wayi ababadde babagoba bagenda ababadde bagoba abaana baabwe kubanga omuntu aweerera omwana e Buddo aba alina akakwate eira ng'alina ssente aba wa famire nga yasomerayo ezo famire ezo ennene ezo kati bali mu kubatemako musigale emabega bayikiri ndiyo kyudulene wabula temumanyi omuntu owerera otya omwana e Buddo nga towasoma obeera wasoma naye mwasayininza ebintu bye mutamanyi babalimbalimba obo babaleese mu kagundi obudde butono ati munnange nga bwemuzze we have what and ati kakati omwana buli kigezo kye tukola kyonna tukiteeka ku muyunebu ne bekabaka testi ka saawa bbiri so kakati ebigezo bye bisobola okubula simanyi kakati awo kasita bibula kusaanako nnini namba y'omuzadde ebigezo bye babiseevinga ku nnini namba yo ekyo kisaana kusooka kutuula mu kiraasi ng'olina diguli ebigezo by'omwana mu yunebu babiseevinga ku nnini namba yo nti bwe banaateekamu nnini namba yo igwe omuzadde ng'ebigezo by'omwana babizuula mmwe bw'oba wasayininza ogupapula ogwo omwana w'omugemye kati linda gwe yatwalayo omwana ku ssomero bagenda kuddiza octopus bagenda kuddiza naye banne njagala omusomesa ogeze ogeme omwana wange ewuwo tewali sigalawo yadde eggongolo eritambula nkubuulidde tewali sigala wadde eggongolo eritambula mugeza nga ne mungemera abaana mulowooza siina baana mugezanga so
bwe batyo bwe batemako mu university ku professional ya law sibuli kakolege sibuli kakwerege nti nno agikola ne bwo ina sente na amagezi ne yaba siru bazikoze aba siru bazikoze kubanga bayina sente ne bakola law ne nga bakakwerege. Budo King's College na Magunga na Mugongo Uganda Matters na Bisunsa aba nange mulabye ababwe tebagenda bagema bagenda gema bamwe ababwe balina security code okujja ko mwana nga alina mukwano gwe nnyonyo amugamba kino kigambo kyobanga oyogera wabula tobuulira ko mulala ngo mwana wo mubeda inayo wo mwavu gwayagala nnyo yamuwadde ko password eyo mbabulide Kazimba Mugalu olwaleero atuuka e South Korea abe South Korea bwe mbate munnalaba Kazimba Mugalu ajja South Korea bwaba kyali mu bbanga nga tannalandinga obanga yatuuse na yes Kazimba Mugalu ano nache South Korea tukyakitambulirako. Aba abasajja batambuza diru za gavumenti Kazimba Mugalu mu nsi zonna na che South Korea wagenza kubulira njiri South Africa South Korea okikakasa Kazimba Mugalu bw'obanga wagenze kubulira njiri tulage enjiri gy'ogenda okula tulage crusade z'ogenda okubuliramu nabagamba wano sente z'abagenda ze yabba empitirivu ennyo eyazitambuza yali mukyala wa kiweweesi Pastor Kiweweesi we Kansanga ye yatambuza sente z'abagenda mu linnya ly'okubeera mukyala musumba abo batambuza diru za gavumenti abo batambuza obutwa batambuza enjaga batambuza ebintu nkugambye mukachi Kiweweesi kati ali mu America akuba ndongo yakwerega anywa n'afuka ne watudde mukachi Kiweweesi kinjogera konchimani abeera mu kirabu tavamu mami we Kansanga mami kiwe, mami pasta. Ye yatambuza sente z'abagenda. Mama wa pingi. Nera nange bagenda watuzalira omwana, omwana yafana na mama we. Gwegenda omulaba amagu. Ai no okuguru bwe kunene kulingo kwa mama we. Watuzalira Lucifer ku internet wano. Ye taliko. Lera jana kuwanira kyagulanye ncha na bana alita besije na ba oli Lucifer yennyini wabula wazalo omwana Kazimba Mugalu atatulaga njiri jagenda kubulira South Korea ncha kitambulira ko kumanya kiki kyanonye South Korea naye tujja kukimubuuza ku namba eno ye namba ya Kazimba Mugalu eri 0772 51 21 75 ye namba ya Kazimba Mugalu yomungalu sikuwadde ya personal secretary sikuwadde ya reception ku church nedda nkuwadde ya Kazimba Mugalu